Twaberanga e Uganda ng'omuntu agamba njagala motoka bwalinga bwola bwa campus. Twaberanga e Uganda ng'omuwala akugamba njagala motoka nga bwali bwola bwa campus. Nekongo jikawa ntoka wadde nakali kavuga mbuvuzi mpa kigambo mpe mmotoka kisawuningira ddera nga kintu kiri awo kisesa n'okusesa. Ekirala kinsanyusa nnyo nti waliwo abantu benaba comparing nti nga tebo tebavumiddwa. Nze ngenda kuboogerako. Nalabye omwami yagambye mbu tebamwogeddeko ye tebamuvuminga yabadde yakoze obutambi n'ayisa Bobi Wine amaaso yakoze obusorosoro yeekabizza era nga bulijjo. Abaami abo bategekako show bagireete mu America batwale Bobi Wine. Neze ebbanga lyembadde era zibamanyi waki ebintu byange abantu abamba people power nga Bobi Wine ababitwala serious. Kwanza abasajja nayinamuko pipeline yaabwe mbamanyi. Natuuka n'embigaba ebintu ebimu nga tebigatta. Bobi Wine party in Boston. Aye nga ndaba omusajja promoter omu alengeza bapromota beri asiiba wasali musale. Nebuuza mu mutima. Bano Bobi Wine bamutwala abantu abamu nno bazze banvuma. Ku internet okwo nti pengerekera propaganda obiki nebize tubagamba kati butandise okubiraba. Pengo tasho z'abantu. Negamba abantu abatwala Bobi Wine abali mu negamba ebintu mbitege negamba buulira amazima. Abantu bano bagala tutira mu kulembeze nga mulowooza nsaaga. Mayinza zijja nenjogera ebintu byange waayo ne bagamba mu propaganda. Ne bagamba mmwe penga simanyi oli mu kusoleza mukazi oli mukazi wa myako siri. Simanyi ukoze ebintu ebiki. Pengo simanyi ne bagamba mmwe mugende mpola. Abantu abasirikiza Bobi Wine ogende Boston babeera wasale. Bebapangira omuntu oyo mwakola ekivulu. Nene neebuuza. Lwaki buli kivulu kya Bobi Wine kyonna kye baasalangamu kyalimu emikono gy'abapromota babiri bokka. Naye sirika nga tebigatta mayize ebintu mbiraba bulala si buli aleekana nti people power nze mutwala serious abamu mbalabanga gundi just kyesooka ne bagisala. Ne wajjawo zishe endala ez'amaanyi ng'ezimanyi mbu zitegekebwa bapromota be bamu. Bobi Wine musajja watu n'atayingiza ssente ne bazisazaamu. Ne waba ategesa akakuddiki k'okuyimba nga mubeera bapromota be bamu be babutegese. Ne ngamba bingi tebigatta. Awo okweraliikirira kwange kwatandikira ddala okujja. Ne ngamba waliwo ekitasoboka. Waliwo ekitasoboka. Ovanga ku muntu okwerimbika mu kibiina kyo. Nenga bamutuma kwavuwaza. Hey! Ovanga ku muntu okwerimbika mu kibiina kyo nenga bamutuma kwavuwaza. Akugamba jango nyimbire wali naye nga ate ne poliisi agikubidde katugenda kuyimba talina sente z'ataddemu. Ate ne badduke wa Museveni nti abayiririre ssente ze baafiirwa. Naye nga mu Katonda mu ggulu matatu tewali ze baateekamu sente zaalinga za state. Neze bagamba nga okulira tebaziba wanga jasi byalinga bya kamera temwalingamu ne kwavuwaza musajja na kwavuwaza munna Uganda yaguze ticket ne babakuba sente zammwe temugenze ebusabala waggale. Ne badduka emisinde ne bekola obusorosoro. Nze omuntu atali kwana ali mulabirawo mulabira Katemba gwakola obusorosoro nkutte emipaliso zeyo Katemba si mutwala mu politics zera mulimu ebintu abanayuganda mu bino okubuuka ne mugamba ono gasi ate abantu b'Uganda bamanyi kuzannya matatu. Gwekakasa ebintu by'abantu ebigatta batayinza okulaba Katemba oyo mu byobufuzi mifaliso ate Segirinya wakula kyekisinza okunjagaza okyali mu Katemba oyo kati wadde akwala li edda wali mu Katemba tebayi bakutwala nga serious bayi wakiba kututte serious leero. Ogenze hadi mu myoyo gy'abantu oyamba abantu otamba ne Kyagulanyi kati va mu Katemba oli gwakolanga mbodduka ne zi TV. Politics twagala kunula gwanga mboli atutte mu faliso kwebaka simanyi kwekola bikoze nete mubuuka natandika okulabira ngamba bannayuganda
ekirala kambabuuse baganda bange mwenna abali ku video yange eno. Nze sirina buzibu na muntu agenda n'atuuka n'ava mu NUP n'agenda ewa Museveni. Buli muntu aba ne choice ye. Ne mututte ku kadde ne mwebaza Kyagulanyi. Abantu bangi Kyagulanyi bakyusizza obulamu. Kkiriza obagaana. Mulimu abanywa amata mu State House. Wandiganywedde wasinga si Kyagulanyi. Osomye obaddewo wefudde munnamawulire okuba obusuuti bwa layisi osula mu kazigo singa si Kyagulanyi wandibadde ofuna emmotoka eyo gy'osaba neddi bw'ofuna ku kadde n'osaba Kyagulanyi n'omusabira ebirungi. Ebbanga lye mutuwala nga mumuyisaamu amaaso ku kamera mutuwala ebbanga lye limu musabe Mukama amuwangaza olw'ensonga bangi mukyusizza obulamu lwa musajja okujja mu byabufuzi. Abamufunye amanya lwa Kyagulanyi abamukyusizi laifu yammwe ekyukidde ddala. Abamu temwandisinkanye nakyemaliro nakawenke ne mwamu gwe mwesikuba abamumusuubira nti okumusinkana kyamaanyi. Bwe bibanga bye byali ebirooto byammwe okukwata Museveni mu ngalo abamu temwandibituukiriza singa si Kyagulanyi. Naye ebbanga lye muteeka ku intaneti n'amaanyi n'obuvumu ne muyisaamu omusajja oyo amaaso mwandibadde mutuuka ku kebbali ewammwe mu kitane mugamba singa si kasajja kano kwesiika mu musajja ono nandibadde watude. N'osanga omuntu ng'avuma Bobi Wine n'amuvuma n'amusesebbula naye ng'akozesa Bobi Wine okubeeraawo. Omuntu asobola okuva mu people power. Abantu ne batibeera nga baweddemu omwoyo leero kiro kankibagambe mwenna abali mu NUP. Ngenda kibagamba leero nkibagambe n'enkya. Omuntu yekka asobola osasamaza eggwanga. Sinze, sirumbuye, sani. Tetulina bye tuyinza sasamaza ggwanga lwaki? Uganda egenda mu maaso. Omuntu asobola osasamaza eggwanga ali omu ng'alekerudde NUP bamuyita Honorable Kyagulanyi kuba yakitandika. Ffenna gwe tugoberera gwe twagala okuwaakalu oyo wasitagamba nti kiganye abantu baginza okuggwamu amaanyi abantu basobola okwabika emitima. Oyo yekka yeseppulingi esobola okumenyeka ne tuggwawo. Togeza n'obagamba nti olina akakofiira ka NUP nti osobola okugamba nti olekulidde Bobi Wine tuffe ne tuggwamu amaanyi kabeere ssennyonyi. Omuntu yekka asobola okutumenya omutima ye Kyagulanyi mpozi n'omukazi we kuba singa si mukazi we singa Kyagulanyi tali awo. Abakazi abasinga ab'abayimbi babaddewo nga bafumbira mazike. Abakazi abasinga ab'abayimbi baluddewo nga bafumbira miguunwa nakati bakyafumba mu maka g'emiguunwa balweizinga misege. Kitwala omukazi omuvumu okulweizinga omusajja ng'oyo Bobi Wine n'amutaaninga from a thug to a political icon. Abayimbi abakazi bameka abasinzi be mulaba ssaawa zino nga bafumbirwa abayimbi babaawe baliridda wakacyanga bafumbirwa babaawe baliwe bamu status yemu constant ne munkubalaga bafumbirwa maguunwa tebabakyusizza nako yadde bulamu bwabwe. Nze mukazi wa Kamiri Daniela the last time when was the last time you checked on Chameleon status bamukubye mbulaba bullet member of parliament sibanyi bloody mayor to be. Imagine ni mukazi wa gundi chicho bayinza okukola ekiri awo ekyamaanyi kwambala butizimwe bwa Arsenal ebagera all family Arsenal. That is all they can do. Ekiroto kikomaawo. Tabuza akatabize nkuwulira lyeti kyeka ndeze njogera bya ddala. Ate semugera nze mbabuulira ebigambo ebisinga okuba ebya ddala. Kwambala Arsenal tizimwe bebe kulu. Bona Arsenal, that is where the dream has to stop. Tewali walala wegenda kukoma. Ndi mukazi wa gundi ali wa mujeyo. Uwo muyimbi ongambe nti onamufudde bwati. Abasinga mpozi ababandi nti babaabe bafuga ba entrepreneur bazimbe okubuyumba ne ku buhoteli. Mumpi yensonga kinkugamba Babi wava mu Kyagulanyi ate Kyagulanyi ayinza okulekera okubeera ayinza okugamba zigenda kwesimba olw'ensonga
ensigo ye emiranira gye giba gikutuse giva mu mukazi. Waliwo engombe egenda mu maaso ng'egamba mbu Kyagulanyi njagala kubba Abannayuganda ko yagambye mbu mudda ku mudda. Kati bano ba propagandist Museveni bajja atwala gamba gana amagunju agajja okuswamu obukoko mu faamu ya Bobi gageze okulaba tewali kakoko kafuluma koko gakagegetegule ewa Bobi osobola okulya y'enkoko. Bobi ogenda okukyala ewuwe n'agamba bakwongere n'okukwongera nakubuuza okukuse n'agamba onkubire essimu ng'otuuse n'ogenda bulungi nnyo n'olya emmere n'essimu n'omugwe gamba ssebo nzizeyo waka ntuuse biba biwedde ebyo nno Bobi Wine talina kyatatya n'ejjanzi kati ali ekengero. Gwe engeri gy'obuukamu ejjanzi Bobi Wine si walibuuka naye Bobi Wine alibuuka bwati buli kimu akitya. Omusembera aba amanyi ssere. Njagala omuntu angambe nti alina amaanyi ga People Power amagye kudde butukaabe nnyo. Kati mbu kiki Uganda lekeddeawo genda mu maaso nja kubasabula. Uganda lekeddeawo genda mu maaso. Kwaya egenda ewera mukole kwaya mukole n'eyokusatu n'eyokunanga buli service gyemukola mubeeramu azise kwaya erimu abantu nga 2 tubasobola lwaki mukyali batono. Ngologera sante mulina maanyi kola pate ewuyita y'abantu aba balajja mu hoteri n'oboto basasudde kuba avudde mu Bobi Wine njagala omuntu akoleko pate ayita abantu just 10 kyokka ewuwe abantu ago bayinayo abantu abayinza okuleeta. That is how much you can influence people. Kuleyo kabaga oyinayo abantu just 10 mu compound yo batulage tobasasudde n'abeekikakyo bayinza okugaana kyokakasa awo ogenda okakasiza nti tolina kyoli era ensonga ki Bobi Wine bwe kaba kasuuti yeeyongedde okusiba eppeesa kuba akimanyi gwe oligasiya. Bataye mugumu Kyagulanyi mugumu akimanyi otinadukira kalu talina ku muntu gwalina kweraliikirira eno essaawa empulungusa zigende. Buli wawulira nti ono ageze ng'asiba akataayi omanyi ate kisinga okuluma kiringa omukazi bw'agamba nti nnobye naye n'anoba n'akwata enkuku n'omusanga nga yagambye nti ngenze ng'atudde ku yundi awo ku madaala ng'abadde asubira ogenda kujja omugoberere omugambe komawo naye nga si kyobaddeko n'omusanga omukoswala okolere ng'atudde abadde amanyimba omugamba kale maama abaana komawo naye ng'abadde yeenobezza naye nga gw'osigadde mu buliri tomugobedde namugobere kizo kiswaza. Olabera omuntu wa People Power asuubira nti bw'onoolekera Bobi Wine n'olekulira agenda kujja kugamba emizadde ensabo nyambe komawo. Bannaye mukoobu mama mukoobu yakoowa ensi eno yajja atazaafiya nti ayagala bukulembeze agala kyusa nsi eno. Gwe newoofa tolina makulu olaba Kawuma yali amuvuga yafa settlement njidde mugitambuze eyali amuvuga gwe yalinga ateesiga ng'agula n'ebyokulya driver we yatuulanga wano yafa gwani. Gwani oli mastaku tolina kyoli ku Bannayuganda oli gasiya ekyo nkikubuulira. Kawuma olaba yafa yali amuvuga gwani. Nobeera edi mutuwe muganda wange tojja twewuniikiriza nti kiki nti ze nkuma Bobi Wine muze ndi bondi ankuma Bobi Wine se namuggalanga. Era ndina essanyu ly'amaanyi nti olimedde osigadde ku mulamwa edi mutwe big up. Nobeera Nubian nti bakinze Bobi Wine emyaka 2 wita ono yali ani ono Bushamani naye yawita vumene emyaka 15 mbuuza gwalowooza nti olina kakwate ku Bobi Wine gwani.